Ebibiina by'obwannakyewa ebirwanirira eddembe ly'omwana ow'obuwala mu bbendobendo ly'e Luweero byagala abakulembeze abali mu bifo eby'enjawulo okuteekawo amateeka ag'obwenkanya mu nkuza y'abaana mu ggwanga. Bino byonna byogereddwa ku mukolo ogw'okujjukira enkuza y'omwana ow'obuwala e Luweero. Abamu ku baana ab'obuwala abeetabye ku mukolo guno bagambye nti basanga okusoomoozebwa okw'amaanyi naddala eyo gye bawangaalira nga baagala abakulembeze baabwe okubaako kye bakola mu kulwanirira eddembe lyabwe. Kwekubira mulanga era abo bekikwatako naddala abali mu gavumenti, abali mu bifo ebiriko, mu bifo ebisookerwako mu ggwanga, nga kye twagala naffe tulabibweko ng'abaana, naffe tufiibweko si Efune kyekola kyonna oba kale etuuze abazadde oba bayite mu lukuŋŋaano, abazadde bababuulire, bagambe nti abaana, omwana olina omuwa eddembe lye oba olina omulekera ki kyeyeetaaga, ne muteesa n'omuzadde ne mukkiriziganya. Waliyo ebituchallenginga bingi, kugeza ng'abasajja batujja ku mulamwa. Bo abamu ku bakulembeze b'ekitundu kino nga bakulembeddwamu mmeeya w'e Luweero bagamba nti entabwe evudde ku bataata abalemeddwa okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe awamu n'enguzi efumbekedde mu ggwanga okusingira ddala mu bakulembeze. Okusingira ddala omwana twalirowoozezza nti taata ye musaale asobola okuyamba omwana omuwala okulaba ng'asobola okubeerawo, naye bataata abasinga amaka twagalekera bakyala ne kiba nga omwana omuwala ebyetaago bino ebitandikibwako bikaluubiza kuba ajjukira bamaama abamu mu byenfuna tebali bulungi. Robina Tumwebaze ategeezezza nti abaana naddala abavubuka batulugunyizibwa nga ne mu maka gye babeera tebafunayo bwenkanya ng'emirundi egisinga obungi tebeebuuzibwako wadde abazadde baabwe. Aba adolescents okuva ku myaka 10 kutuuka ku myaka 19, abazadde baabwe tebabeerawo, tebabawulikiriza, balina ebizibu waka, balina ebizibu ku ssomero, abasajja babalaba bubi ku ssomero, ba masita nabo babawamba mu community, abasajja abakulu, abato babawamba. Salam Babu okuva mu kitongole kya Children's Right and Violence Prevention Fund ategeezezza nti bagezezzaako okulondoola ensonga z'abaana ab'obuwala era nga kati bagenda kukyusaamu batandike okutuulanga nabo okubabuuza ebyo byennyini ebisinga okubanyigiriza. Puroguramu yaffe ffe twagikyusaamukko ne tugamba katuddeyo eri abaana tutuule nabo, tubawulirize, batubuulire biki bye baagala tukole ki tubakolere. Naye emu yaffe eri nti abaana bayinza era otugamba ebintu bye bimu, naye nga twagala tusooke tutunuulire major things ebyo abaana bye batugambye, bye bagamba bo ng'abaana bye baagala tubikole, then at the end of it tuevaluatinge tulabe oba tulina impact gye tukoze ki. Nakandi Sarah, STV Select ey'enjawulo.